nebuza Uganda eno a landlocked country geographically enjiri yatandikira etya wano eri baagaana bakabaka abaliyo abaji welcoming jiba mitima gy'abantu sigwanga wonna bayitawo ne bataji welcoming emitima ne jiji welcoming so eyingira mu gwanga nga bantu ebasose ojjaniriza mitima gyabwe kati ensi zonna zasooka zaagaana ojjaniriza ekisooka ekisookera ddala zaalimu obuwalabu already zaalimu an established religion kati zino ezaffe obusiraamu bwali bwajjadda zino zasangawo nzikiriza siddiini okkiriza kwali spiritual naye nga basinza bakatonda bebatamanyi bebaakula balaba so okujja obabuli yakwono katonda emitima gyabwe gyali open